Ne bw'olikola otya sigala nkwekutte. Mugamba mutya banange abawagizi ba Shiba Karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watali baby, mu mutima gubeera gutujja guba gukona bwetuttu gukona bwetuttu. Gravity Omutujju omukujjukujju mbeera ku ewaffe Uganda, so nawe subscribinga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Eno ewaffe tulunda, tuvuba, tulima, tubaza, twanika, tukuza. Eno ewaffe Uganda, muganda nge bwe tukikuba. You don't know oli waffe Uganda, ewaffe Uganda, mu Uganda tubakuba Luganda blessings. You don't know, follow, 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 like, eh, eno ewaffe Uganda raba. Eyo amamotoka ffe tetulina mamotoka, tulina bugaali. Omuntu wa wansi tebamwogeddeeko ng'anerekera eryo. Anywera wala, anywera Mulago, tunatambuza bibera okuva eno gye tuli. Kakati kitegeeza tasobola kuvayo kujja Mulago lwa ntambula? Tasobola kuvaayo kubanga era abadde mulwadde, tasobola kutambula. Tetulina wadde alina kagaali nti agenda muvugako timutuusaayo. Baboogerako, nze mbalinza ku TV batu baboogereko, taboogeddeeko yadde yadde. Kakati mwe muli luddawa? Tubeera eno side z'enamalutengo. So gwe obadde ogamba nti ebya transport babizzeewo lwa nsonga waliwo abanyigirizibwa abalala? Bangi nnyo, bangi nnyo, kuba bo tebabafiiriddeeko ddala. Kwanza obwedda nkirindako Museveni akikonekonekoko, wakiri yaleese abantu mu takisi yatulamu abantu nga bana. Akiriko n'amafuta ne bagakendeezaako ko. Kati sister we ennaku ziyiseeko ez'okumira eddagala? Wangi? Ennaku zayiseeko ez'okumira eddagala? Talina. Buli omu yagezezzaako ne tulemesebwa ne tugamba bannange, ate twagenze okulaba ku TV ng'abamu amalwaliro aga gavumenti bagagadde. Twagenze buli eno e Katoogo ng'aba gavumenti bagamba baba tugambye tugale amalwaliro, tugenda tusemberera. Kati ffe tukole tutya? Sister w'eddagala alimiridde ebbanga ki? Alimiridde emyaka egiwerako nga 7. Kakati olwo bubaka ki bwoweereza President Museveni? Bannange batufeekoko ku bantu wansi, kubanga abantu abasinga boolaba buli omu tagenda kweyoleka nti nze mmira nkola nti nkola nti. Abantu abasinga bonna bali ku ekyo ekintu, naye tebalina ntambula. Batufeekokko. Bambi. Omuntu anogosa agwa wali nti ate oyo afudde kaki, nti senyiga, kumbe ewa afudde kiweke. Eh, bannange ng'alabye. Nze ndabyeko wano mikwano gyange abagira abamira mu nkukutu, buli omu aweza bannange, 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 bannange. Eh, nga balimira mu nkukutu. Nali nagikopololayo eyoyo gundi mukyala Nakakyo. Nga bamira mu nkukutu bagamba batusse, bannange, kati olwo tugenda kutuuka tutya? Ali mu nkukutu agamba bana sigazaamu abiri, sigazaamu limu, sigazaamu date ze baŋŋamba zaggwako, bannange nfudde, genda tambula ntya? Abalala begundi berugazi, abalala bekampala eyo, kati tugenda kukola tutya? Kati ate bwe buzibu bw'okubeera nti omuntu ayagala kikola mu nkukutu, omuntu tamanya nti eriyo anyigirizibwa. Oh, bannange, kuba omulanga eri gavumenti. Nga abantu baneguka bagwa wali, ate batandika oyo afudde ki, kumbe tafudde ekyo, afudde kirala. Kitegeeza Minisita Aceng akyalina omulimu gw'amaanyi, kubanga waliyo ate abamira eddagala nga balina ebizibu byabwe. Abantu abali ku ddagala lya HIV, mwekubire ku mulanga, muveeyo, mwekubire ku mulanga. Muli awo musigazaamu limu, abiri, asatu, mutudde butuuzi. Mugenda kunogoka bagambe nti mufudde senyiga. Tebogerako, bogerako wino nyanya biki, mboga biki, buleega biki, amaduuka bagagale biki, mwe tebabafuddeeko. Buli omu alina kwerwanako. Minisita Aceng aveeyo kubanga yakulira minisitule y'ebyobulamu. Tuyambe ssebo. Naye amadagala kyogamba nti bagamirira Mulago wokka, eyo wammwe tewaliwo oyinza kulifunira? Anti kati bo wano aba gavumenti, aga gavumenti agamu, amalwaliro agamu bagaggadde, naye bafunidde olukusa. Tewalabika ku TV nga bagamba nti Lakayi, simanya wa Hoima, ne omusajja yagambye abantu abali ku jjute ngenda bakwata mbasibe, lwaki guda eddwaliro omukazi ayagala zaala gwe twabirabye ku TV nga bo bagaddewo eddwaliro, babaganye otambula. Kitegeeza nti n'omuntu alina entambula ava wano nawali, si wakulinnya kagaali, si wakulinnya ki, wakutambuza bigere, yafunye oluwedo olwebaka, neyeebaka neyeegolola. Bakuyita maamaani? Nze bampita Namisoke. Okay, kale eddoboozi lyo ndowooza lituuse bulungi nnyo mu bekikwatako. Okay. Weebale nnyo. Eyanziza, ssebo. Nkale ndowooza owulidde bulungi nnyo abantu, buli omu waazi wasinzira okulengera enjuba. Akati gwe owakeedi bagiggaddewo n'ocomplaininga, owa bodaboda bakuyimiriza okukola, owa takisi n'ocomplaininga. Kakati ate waliyo oli nga abadde amira ddagala lye, time egenda kutuuka ng'alina okujja e Kampala okunona empeke zimuweddeko, kyokka takisi ziyimidde. Kati naye ali awo agamba, nkoze ntya? Obulamu bwange buli mu lusuubo, ŋŋenda kufa. Minisita Acheng, Minisita Bahati, President Museveni bakulinze oyogereko ku ekyo nti bano abamira eddagala either bali batwalire, bali distributing mu byalo, abantu bali bagabirire eyo. Tambulira bwokyogerako. Babakonkone ku nzigi bagambe, kuba bamanyi lisiti y'abantu bamu abaletaga eddagala. Kakati nno koko amu tukwata eddagala lye. Ensonga eno neekutte wansi ne waggulu. Nze nyina kizibwe wange bamusibira Tanzania, naye yali atutte, yali agenze kusuubula eddagala alinywerawo ng'ayina eddagala erimumazaako akabanga ke yali agenda okubeera e Tanzania. Kati we bamusibirayo ali mukulaja, nagamba simanyi kyakukola. Tanzania teririyo eri eddagala. Nanti wuliriza, ne mugamba nti bw'oba osigazaamu empeka ebbiri ssatu, genda obalageko ogule, obategeeza embeera gye balimu. Naga kankole ekyo, naye naye mweraliikirivu mu mbeera kubanga naye yaliguze balimuwadde oba baliganye? Sinaddamu kwogera Kubanga naye. waliyo ensi ezimu Nga tebakuwa. tebajjanjaba muntu atalina ndagamuntu ya nsi eyo. Okitegeera? N'okuwa eddagala nga oli odimirirawo n'otandika okwogera Oluswayiri ng'ate obaleeta Ah, ah. Luganda. Buli muntu yenna waali wasinzira okulaba enjuba. Omulwadde wa sickle cells ali eyo, omulwadde wa siriimu ali eyo, omulwadde buli omu gwe babadde bagambye okulongoosa mu weeks 2 maaso nti ddayo mu kyalo, omire zino empeke ennaku z'omwezi bwe ziti, nga ennaku z'omwezi nga 3 komawo tukulongoose, oyo naye ali eyo kakati. Kakati no ng'okyali awo, waliwo abalwadde ababadde bakalirirwa nga balwadde ba kansa. Abo naabamu baabaweereza awaka babeere waka olw'omujjuzo, naye nga ate jjukira abamu babadde bagenda tandika okukalirirwa. Jjukira bw'oba tutandise okukalirirwa, ate era obulwadde nabwo buba busajjuka. Kati olw'embeera ya transport, nabo Awo. bali awo bakandaaliridde. Ate gavumenti erina kyuma kikalirira nga kiri mobile. Ate kinaavaawo. Mukunja, Nakacwa n'Amooti, mwebale kutuweereza. Ono Kyeyune nnyini musawo, ndi eno Nnyanja, Mukono disitulikiti. Omubaka Nambooze bakireke. Wabula Mukunja, nange bwe mba njogera ku nsonga eyo ku ky'entambula, ndowooza bwe babadde bawa ekiragiro ekyo tebasoose kutunulamu bantu bagenda kuyisibwa batya, kubanga ndowooza banditaddeyo precautions nti bwekiba oba otwala musaabaze wetaaga kukola kino ne kino ne kino, ebintu ne bitambulira awo. Kuba kati nze nina mukwano gwange, mukyala we asuulirira kuzaala, naye tuli mu bweraliikirivu, agenda kutambula atya? Buli kaseera olubuto luba lumuluma. Tunaakola tutya? Teri tekyali motoka ekkirizibwa, piki. Kali kwegamba tuli mu bweraliikirivu, naye nsaba Pulezidenti Museveni ne Minisita Bahati bonna at least batuddiremukko. Kyeyune nyini musawo, ndi Nnyanja. Kakati ekyewuunyisa, nga bwe nkugambye, buli omu waali wasinzira okulengera enjuba, n'omusawo agenda okujjanjaba era naye gyali tasobola kuvaayo kubanga tasula ku ddwaliro, ate talina transport, ate talina, tasobola kulinnya booda. Kabooda ke kabadde kamuwuba oba okulinnya takisi. Kubanga kati abadde agenda mu ddwaliro kujjanjaba mulwadde owa LDU, nakuba omuggo ku mugongo, ate ye n'atuuka nga gwe bakalirira. Amukunja, Nakacwa, Amooti, bannaye, ekiri mu ggwanga Uganda kyo sikitegeera butegeezi, kubanga abantu bagenda kufa enjala, abantu bagenda kufa nti tebalina ddagala. Kuba kati wenjogerera teri bw'ogenda mu ddwaliro wano e Kasana ewaffe e Luweero onoonya eddagala lya siriimu ne libula n'olowooza oba baalitwalidde bano be bali mu kujjanjaba aba coronavirus anti baatugambye munnaye lye lisuusa kawuka ka coronavirus oba baddidde eddagala lyonna erya siriimu ne balitwala ne baliggya mu malwaliro ne balitwalira abo Katonda y'amanyi. Nsigadde Mukuye Hassan Ryan. Mwebale okuweereza. Kale. Ono Nkata Andrew e Buwato mwana w'ensenene munna DP nga bulijjo. Yes ssebo. So nti abantu tuba twogera nga twogera ku nsonga ezikwata ku gavumenti abantu balowooza tweyogeza nti oyo politics. Naye amazima njagala okukubiriza bekikwatako Bahati omukulembeze w'eggwanga gavumenti yammwe gye mwalonda abantu mugirabye ebintu mubirabyeko bannaaye kasita mwe mwagironda nkubiriza gavumenti bannaaye yefiire ddala ku bantu etekeyo eddagala oba eriteeka ku disitulikiti abantu babeere Nkata Andrew Bwala. Webale. Hello. Yes, sebo. Webale tuweereza. Nkale sebo. Ono kigwa bantu mubona bulabe. Omukazi banaye kyayogedde ekyo kituufu kubanga bandeese abantu bati owa boda kati nga boda piki ekulako omuntu omu kati takisi ne batekamu abamusanvu abantu nga oba musanvu mukaaga ne zino eziroole ne batekamu abantu bana. Moti Nakachwa Mukunja mwasuze mutya mwebale tuweereza bannange omukyala oyo kyayogeddeko kituufu bannange ekyentambula Maka nange nina omwana omulwadde wa sikoseeruzi naye baali bangambye muzeeyo nga nnya ogwokuna okiwulira kati essaawa eno tewali ntambula ate eddagala lye baamuwa lyali limumazaako paka nga nnya ogwokuna nga wenina okumuzzayo bamuwe eddagala eddala kyokka ate abaana ba sikoseero balinga balwadde ba siriimu batambulira ku ddagala nange ngamba gavumenti etambula yandigireseewo okiraba oba kale booda nomanya nti omwana omutuuziza ku piki ne booda mulina ebipapula ebimulaga nti omwana mulwadde agenda kunona ddagala kababeere abo abalwadde ba siriimu ne bamubuuza olagamba nti ngenda kunywa ddagala ng'alina n'ebimwogerako naye kati buli muntu atula ku piki muggo muggo Gyebale. Nze bampita Mukunja wa Beat Farmer. Aha, obeera ludda waawo? Mbeera Nateete mu Kigagga. Nateete mu Kigagga. Tosobola kutambulawo mpola mpola mu ngeri y'okutaasa obulamu kubanga awo Nateete mu Kigagga kumpi. Nkulabika wantulizza either mu Kisenyi oba Kawempe kati osobola okutambulawo ddala. Mu Kisenyi oba Kawempe kati. Kakati gwe obadde oddayo ddi? Mbadde nzirayo era leero. Obadde ogenda leero? Ii, singa wakedde n'otambula mpola mpola. Nina luli natambula amagulu gonna ne gazimba ne saafunayo ddagala wadde. Lwaki tewafuna? Kubanga tewali basawo. Tewaliwo ngeri yonna gy'oyinza kuwa muntu kabaluwa ne bakuwa eddagala lyo n'osindikayo omuntu omulala. Amaki? Gezaako oddeyo olabe. Pakira amazzi ogende ng'onywako mpola mpola. Ate nze sisobola muwa kuba doozi yagenze kati. Kati bw'obanga doozi yo katosobola kuwaako munno. Akisinziira. Agambye yewona coronavirus kamira yagenze ka naye sigenda muwa. Lwaki tomuwaako? Naye kamuwerekereko tugendeyo tulabe kuba nange obulamu abwetaaga nange mwetaaga mulamu kati. Kati muweeko ku liryo nga bwe mutambula mujja kunnyonnyola. Omu bw'akowa bw'aweeka munne, bw'akowa bw'aweeka munne. Wesebo Mukunja, eddagala ly'abantu abo. Okuteeka ku ddagala basooka ne bakukebera CD, CD accounts yo, accounts yo. Ozi, olina obusajja obukuuma omubiri bwenkana ki era liwa ly'osobola nga ggwe. Si buli omu nti alina bali kye yali. Alina obusajja. Obusirikale bw'omubiri. Nze bampita Mukunja wa Beat FM. Yes, sir. Ogambye nti oli ku ddagala naye gy'oli tosobola kulifuna? Yes, sir. Oli side ki? Nze ndi eno Kiyindi ku mwalo ate ndinywera Mukono ku dispensary. Kiyindi ku mwalo. Eyo tewali walala wonna we balifunira? Anti bale, na fayiro zange zibadde gundi, zibadde ku Mukono ku dispensary. Kati simanyi nga bayinza Wangi? Simanyi nga bayinza olimpa. Kakati gwe obadde oddayo ddi? Mbadde nzayo nga 3 ku Friday. 3 ku Friday? Omwezi ogujja? Wiiki eno, wiiki eno. Wiiki eno? Yes, sir. Bannange ng'olabye. Kakati olwo omulala nga tulina gukubira ani okuyamba? Bannange simanyi, mbadde ngenda gezaako ku nnamba ya dokita ndabe. Kati singa akuyita nga tolina entambula. Ni gavumenti etuyambe kuba bannaye entambula yo. Yakalubye. Kakati teriiyo kintu wonna woyinza kutambula kubanga bagamba emmotoka egendamu abasatu, terinayo ya special nti omuntu osobola okulinnyamu ne munno n'ogenda. Mu Kiyindi ku mwalo. Teri bagaana, bagaana abagundi bagaana abalina emmotoka bagaana. Kati ekiyindi teriiyo malwaliro awo ku mwalo. Anti waliwo eddene lya gavumenti. Naye kati baba baagala fayiro egundi ezonywako eddagala ebbaluwa ate owoza balaga bagamba genda giwatandikira okunywa eddagala. Kale ssebo. Better FM. Naye abantu abasinga abasawo we mbagambira abantu abalina obulwadde obw'amaanyi bwe butyo beetaaga n'obeera n'essimu ye. Kati mu mbeera eno omukubira tomanya ku ssente ya gavumenti. Pulezidenti yagambye buli mmotoka ya gavumenti edde ku ki ku mulimu gwa kuyamba ki bantu. Mmotoka ya gavumenti bamanya nti ono ali gundi ne balimutwalira, ono ali gundi ne balimutwalira, ono ali gundi, kubanga pulezidenti yagambye emmotoka zonna zonna eza gavumenti okuggyako eza poliisi zipaakinge zisobole okubeera nga zisobola okukola ki okuyambako ku bannayuganda. Watanga wakabodaboda yakuleese naye werudiyo nga tanda kuba miggo asooka alabe oba empapulo zino ez'eddwaliro n'akuleka. Awaboda ate yennyini werudiyo tamanyi zisoma. Kakati mukunja n'ekirala abantu bano emugamba nti oba omulwadde alina essimu bo baaliyagadde okusigala ku mirimu kuba tulabye abasawo mu mbeera nga tulumbiddwa ebirwadde binamuzisa ne baba nga weebali, naye bo bava batya awaka. N'ekirala tuyigire mu mbeera eno nti abantu baffe kati ng'okugeza gano amaloboozi ge tugize, weebuuze abasawo bano baba balina ennamba z'abalwadde baabwe, baba bamanyi gye babeera. Katulongoosemu tugambe nti tubakyalirengako tumanye bulungi gye babeera, era in case embeera eno eguddewo bo basobola batya okubeera ne centers okumpi ne gye bali nga basobola okufunirayo eddagala lyabwe. Anti kati bo banjagadde okubawa obuyambi, naye omusawo tasobola kubeera ng'akola ku balwadde 1000 ng'ali mu ambulensi bwogo. Kati alina okubeeramu n'abasawo abalala nga 8, ate jjukira ekiragiro kigamba mulina kubeeramu aba basatu. Driver abavuga n'abasawo muli 2, ekivaamu nga nawe okola ki? Ng'obireka. Ng'obireka.